Ampuliriza nkulamusizza era nenkwaniriza nnyo nnyini ddala mu kitundu kyaffe ekyolwaleero nga tuli mu ssuula eno ag'ebukunja gatusattiza mu kitabo kyaffe kino abantu balamukoyi. Mujjukire nti omulundi oguwedde era twabadde mu ssuula eno yennyini nga twalabye nga bannaffe basazeewo bave ku bigambo by'omugenzi bamuziike gy'ataalaama era bwe twafundikiridde ng'ebizibu bitandise okubatomera wakati mu lugendo lwabwe lwe baabaddeko olw'okutwala omugenzi okuziikibwa ku bijja bya bajjajjaabe. We twakomedde ddala yabadde atutegeezezza nti baali batuuse ku kasozi mu bukunji eyo akaali kaseerera ng'akalindi k'ekkovu awo we twabadde era ng'emmotoka ezikidde. Mubijjukidde ebyo? Kati mbasaba munzikirize enviire eddala awo mbongereyo n'ekitundu kyaffe ekyolwaleero nga tukyali mu ssuula eno ag'ebukunja gaatusattiza. Bwe tutuuka ku kasozi ndi ku Tamadda ku kyalo Kalanname wali mu Bukoba Kyaggwe, akanyegeza ate ne keegonnomola mu mugoyo. Akasozi kaali kaseerera n'okukira akalindi k'ekkovu, mmotoka yeerema okukalinnya. Amasaati tugambudde gasibiddwa mu makendegere. Tugisindiikiriza mpola ng'omuliro tebaguzikizza. Twagenda tugiwanirira bwe tuti ekayiteko. Eba yakakatuuka wakati yapipiramu nebbinkanamu bwefeesaamu n'etutulamu ebiri n'ezikira. Omugoba yakanda kunyoola kisumuluze yake nga konkonere era ng'akomba ku nnyindo. Yavaamu n'agisaanukula boneti ng'alaba yingini lumamyo. Okusumulula ku ttanka y'amazzi ng'eragula ng'enkoomi. Yasala ekireeba kye yatutubika mu kitaba ekyali mu ggwonvu n'agasomberera bw'atyo okutuusa lwe yagijjuza, naye ng'enyooka by'otalabanga. Gaali gasaala ng'ennyaanya ensuule mu butto. Omuliro gwagenda guseebengerera mpola, olwo nga n'okutokota kwesazeeko. Yawola n'agisaanikira n'agidda mu mitambo. Twavuga ku wano na wali n'etandika okwekubiira n'egugula ku nnamuziga ey'omu maaso. Okugisiba empola kyatuwonya okufa, okugenda okugulaba nga gwabise gubyabyatalidde ku ttaka ng'ate tetwalina mupiira gwa kwerinda. Nkugambye twatunula eminwe. Kino kyaviiramu abangi okuboogerera ebikankana n'ebisongovu ng'olukato okutusuula mu ttambiro lya Mukaajaga ng'enjala etusenkenya lutali luno. Tuba tukyalimu olwatta omwami, mmotoka ng'etuzinya amagga ng'abasajja bali bo bali mu kutitibana bagusibe ekituli kuba twalina omukisa nti twalina amasanda ga ppala. Tuba tuli mu kutongojjera ne zireeta kayulu w'omusajja mujomba mukookotokwa kanjogere nti lusolobyo ng'ali mu kkanzu eya Japaani omukuusiifu ng'ewedde ne ku mpagala n'ezaagigula zaagenduuka dda. Agisibyeko ekyayi ekyandabikira nti kyagonja ng'aduumuusizza ekirevu eky'envi ng'ekya sseddume w'embuzi ng'aliko amaaso gamukirako ag'endegeya okumyuka. Akutte kagongolo w'enkuubira ejjudde kanyale n'embwayi eyannamaaso emuvaako emabega nga bw'omulaba tobuuza nti obugonja oba gwe tuyita omwenga akombako, ng'agubaasidde ng'eritwala obukolwa. Kasooka ng'ava mu kyogero taddangamu kweyiwako tuzzi. Yatubuuza kye tukola awo ne kye tutwala. Tetwamunyega ate twali muzzeemu ki? Ennyambala n'engeri gye twali tufaananamu nga byeyogerera byokka. Kuli kwali kubuuza Ssaalongo Ndeku kwennyini. Neetama olugendo nga n'omutema mpola gutuwalakata, gutusenkenya, gutusakata, gutugolimya. Twevuma obusiru obutatadde ng'obukoowu n'otulo otw'ennaku ebbiri bitujimbye n'okutuluma. Omusajja yakanda kwererejja nga ffecce twefudde obw'eddambwe butwefuka
tutitibana kuzza mmotoka ebiggala nti era batwefudde nampulira zibi kwe kuboggoka nti temumpuuna kale munaalaba ekinaava mu y'ebiraka. Twalowooza nti yandiba alogojjose bulogojjosi mwenge, bwe kitaba ekyo asemberera kuyita ttembo. Oluvannyuma yatutunuulira ebitulenge obutatemya, kyava akukunulayo akati nga kakongeevu ttibi n'akagaaya ng'eno bw'akasenyesa bw'atolotooma obutonotono bwe saawulira, afudde amaaso, abuusa amacco n'ebibanda, alaase mpozi nga musezi musirimbi awedde emirimo. Ekitambo kimwetimbye, yeebuga ng'omugenyi atakkuse, yeekombye bw'amira amangota ng'embuzi. Bannaffe emmeeme yabatundugga, bamusendeekereza ebisongovu mu lwogo olwo n'olube nti tagalirayo eri, munaamujja mu ntaana si kati misana mu ngalo zaffe, genda oli enkongolo oba enkoko. Biraba bimusobedde n'alandukira mu kakutu, ekisiko ne kimumira. Emitima giba gituzze mu nteeko, embooge teyabugumizibwa ng'omusirimbi ayungudde ogubinja gw'abampembe banne akambugu bwe bakalima. Mu kaseera kano twali tumaze emikabasano gy'okuddaabiriza ggalagala w'omupiira gw'emmotoka nga guzze kalibobbo. Omugoba okugikuba ati ekisumuluzo yakuba emyasa 3 n'esirika ng'amafuta gagiweddemu. Bwe tutunguutidde n'omufu awunya akyuma, obudde buba buzimedde, tubigaayizagaayizzaamu gye tunaakima amafuta, embikuzi oluggufu lw'abasezi nga luli mu kukuba nkwawa na jjejjerebu nga bwe kisaalidde mu ntamu ng'eyagwa ebweya. Kaababiri kwe kutandika okugaaya kakongolo w'emisikwa emikuusiifu, emikongeevu, emikuku nga middugavu. Nnyabo omulambo gwatandika okweseguunya, gwenyeenya, gusitunkana, gwenyanyamula nga keesi yeesunda nga bw'olaba kasenyanku bw'atambula. Wow! Ng'ameze, ebibatu birumiddwamu. Bannaye okuluma mu bibatu kekuba enduulu. Mwakitegedde ekyo? Natya nnyo ne nfaako n'ekitundu nga ntunula ng'ekiyoyo. Okukkakkana ng'empale ngikojobyemu. Abakyala batandise okuwooba, bakubye olwogoolo, olwogoobe n'okutukyunga mu bukaalaamufu nti mwe bassebo bino mmwe mwabituzaalidde nga makaayi, lwakuwalaza mpaka zammwe emputtu eyo. Tuno tugenda okugwa ebweneebu bw'amageege. Muve mu kunaganya. Baabuggala bagututwalako wano mu lusaago. Abaatusooka baabiraba, akugoba takuweeza, tabula kyakusuuza. Nawulira nniraanye ng'aguddemu ekyawakayima, kakiki, n'adda mu kkukuuzi. Katonda omusezi yamuwa eryanyi, ekitiibwa, obuyinza n'obuvumu. Abasatu bawalampya emmotoka bagwetibe, bakuune n'omunyago gwabwe. Newankubadde nali muto naye nafuna embavu, kwe kubagamba bannange nti omuzira mwana gwange, guyiga okuluma n'okutaagula, muve mu kuzinga emikono ng'engajaba n'okwezinga obugongolo. Temuliisa bijanjaalo mpiso. Mujje tubulonde butwefuke n'ageebukunja. Gwe nateebereza okuba Ssenkulu yali mu kugaaya kasekera nnyonyi ak'ebifeetete. Bwadda ku bunnaabo, beejaaka, beekalakaasizza mu kiyamba omumizi. Twekyanga tukweka enjala nga munnaffe abakuba kalati gwe yayiga e China. Gaalaba gafuntulwa bubi, gaakyenkya, gaasensera, geeyokya obufugankande lutali luno. Awaba ensiitaano za sseggwanga, ebyoya by'omu mmanda bikuunyuuka bakasanke n'afuna obuzimbiro. Embuga ezimu gaakuuna era gaaduma nazo. Mu kasattiro kano fungulankete. Mu nzikiza zibi natya ebittuluzi by'emiti nga ne muganda w'okutya ansibye. Buli lwe ndaba ng'ebisiko n'ebikonge mbiraba
yenze by'ababuggala. Ebinyira nabyo byatutabukira eby'ekitalo, byagendanga bitomera, bijajala, bikolya, bipupula, byewumiza ku mibumbu, minuunu, migemo gy'ensuku bwe bikontola. Ng'eno bwe byetooloola mu bbanga gy'obeera byalinga ebiduumiddwa ag'ebukunja nti mubabunye emiwabo n'okubakuba entengero ffe tutwale ekyaffe. Byannyongera ntiisa n'okundowoozesa nti gano agataka g'emalongwe ga kawuulu gandiba geefudde binyira. Bannabukunja si bangu, muziika omuntu mpozi agenze kutta bufumbo. Bano abalimisa neyeebasse akitegeera nkeera n'obulimiro bwe mu bukoowu obw'ekitalo. Oluusi beefuulafuula mu bitonde ebirala nga kkapa, engo ne mu bisolo ebirala. Tuba tukyali mu kisagazi ekikulu, empewo etamanyi ya mu kinywambogo n'ebagula okutukommonta n'etusenkenya n'etusiiyiika okututuuka mu busomyo n'ebyenda n'ebikankanya ng'omulwadde w'ekitengo ng'ekufuuwa bw'esiiya ng'efuumuusa ebirerya n'essanja. Abamu baasalawo waakiri guddibwemu gukubwemu ejambaguta kubanga gwalaka gwali gwagala kutugajambuza bakawenkene, k'abandi nti nedda bwabadde bunyoomi bwaffe. Amagezi gaasala luvannyuma. Nlaba bali mu kulumaŋŋana kwe kubagamba nti abaffe mukole akanyi tugusibe mu lukabazi, sanduuko tugireke tugwebagale tukembekembe nagwo ku mutaka namutwe. Bwe bunaaviirako eddiba tunaaba tutuuse gye tulaga, tuve mu bino ng'ebikoko ebifiira mu bakyala. Agapere ganaatusanga na wano gatwemirunguse, gatwenuguune, gatubwebwene, gatugajambule bukoko. Bwe muva ku byange nga mugenda kulagulwa wangatto. Abaalimu otwanyi emimwanyi baagimalirako ekkonda ly'okugiwogola n'okugibwaguliza. Baasala ebyayi batere bakakole mu bwangu obw'ekitalo nga kaawedde dda, nga tugusitula, tusunkuna, tubeteggera, tusejjera, tuleppuka, tunyegera, tulyangere matumbi budde gonna. Abakazi twabakwata ku mikono ng'omuto, abambaga si kwerya enfuka entengero gye baakubwa. Ssebo wammwe Saalusukka banneebembekako obutakwakkulwa g'ebukunja kye gaakola Ddambya. Bwe tutuuka mu kalungulungu ekijjaggulwe ne kitaba, kyayindira ekiseera nga gye tulaga tetukyasobola kukengayo, kulengerayo, kulaba nayo. Twatambula tukwebakweba, twekwekweta, twekengera agampembe. Abakyala abaalya ku mitima gy'empampaazi badda kulimu nga bawoza mpaka z'agasajja gano. Tetwandizze, twandigagulekedde, bandiba bamaze na kuteesa nago. Abandi beekwese embwa k'omumenye waffe nti kindabukira tulina omukazi ow'akaddugavu ke tuyita akagugu k'ebizibu, kino tekirabwanga nako bukyanga nva mu nda ya nnyabo. Tuba tukyali mu byaguwedde mirembe, waalaala n'amera ku mimwa, gannaffe gabagudde buto n'emizombe gy'embwa. Bwe gaagenda gatomera enkago n'enkande, ng'eno bwe gabwabuliza engalo, ensasi z'omuliro ziwandagadde, nawulira enviiri nga zinva ku mutwe, nafuna ekimenyeemenyo, kibuyaga n'akunta. Omusezi atiibwa era w'amaanyi era kikuuno nnyo. Kasooka bagereesa awaba enkofu tewaba jjinja, ku luno si bwe kyali. Twagumba mu nfo y'ensibosibo, twabakasuukirira envuumuulo, amayinja n'ebitittiriri bya muwogo ebyamenyebwa
nga ze nkonyogo naye nga byampuna. Engabo gaagirumya mannyo okugutwala n'okutwaliramu omulamu. Twasiitaanira essaawa 2 nga butwefuka. Twagenda gatusenvuza yogaayoga we twagirira mu masaŋŋanzira amasajja. Ebukiikakkono waago waaliwo libyogwo eggwafu omwali musimu amayinja g'amatale. Tugaba kasuukiridde obutatutambaala. Bwatwefuka buyiki ko kadduwa nnema waffe nti, bannange ndaba omufu yatufuukidde akalo k'enkoko za Nnambi. Tugubalekere beggwere kasadde waabwe tufiira ki? Empewo y'enkyekusuuza minyiro n'olulwe lwaggwa si ffe saddaaka bannange tubiveeko tuleme kufiira wano. Ampuliriza nkusaba onzikirize ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno ag'ebukunja gatusattiza tugifundikirire wano, ate omulundi ogunaddako we tunaava tweyongereyo tumanye wa gye biggweera. Obeere bulungi, mweraba.